Tuliku Ugandan lifestyle. Mwebale kutugoberera. Nze wa Suleiman nsubira muri bulungi. Mwebale akadde ke mutuwa. Mwebale kubera yo. Tuligiriza tusomesa tulungamya. Tukutusa ke bikusamisa. Kyebandise entertainment. Social life yonna tukutusa ako. Kimeche kutusosola. Onakula alero ndiko wano ku Beautiful Gate Church. Nenda biwa kama. Twagala ensonga za COVID-19, ensonga lebbula ly'emirimu mu bavubuka, ekkanisa n'amachurch bakoze ki okulabika nti bayamba community. For example, COVID olwo yajja ebintu byatabuka nnyo, emirimu gyonna gyonna gyayongera okufa, ekkanisa zayimirira. Ate nga tukimanyi nti kkanisa ekola kinene nnyo mu social life y'abantu n'okulungamya. Ebizibu ebisobola okwala bibi binene nnyo mu ggwanga muno mwe muli ebizibu ng'emirimu. Ekkanisa zitukama mukama sente, bakoze batya abasumba bano ne bannabbi ba Mukama okuyambako mu biseera nga bino ebibi, kuba abavubuka bano be babeza mu church. Bo bakozeewo ki? Nkwaniriza ssebo. Amiina, amiina. Okay. Amanya Nabbi William Kintu. Nabbi William Kintu. Yes. Oli otya taata? Ndi bulungi. Gyebaliko? Amiina. Obulamu bwa mukya? Obulamu bulungi. Abantu sooka babuulire. Obulamu bweyagala. Bweyagala. Lwakuba nti waliwo embeera yonna ekutte eggwanga, okay. Si Uganda yokka naye ensi yonna, okay. Naye nga obulamu tubutambuza mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe, okay. So ekkanisa bagiyita Beautiful Gate Church ng'esangibwa wano Lugala Masanafu, okay. Gwe lutuuka e Lugala ku bisimu yange omwana n'akukola essimu yange naddala nga balina ya WhatsApp kubanga emirembe gyakyuka eri 0785 53 91 98. Enaba gituwadde? Yes. Nabbi, omwaka guno chachi yagwamu ennabe. Yes. Ni batugala. Mu byafaayo sibanga kukulaba ku chachi ng'emaze emyezi mukaaga kweta nga tebakola ki? Nga tebasaba. Eyo experience yali obulamu obwo olokirabyeko mu kyokula? Obulamu bwange sikirabangako. Naye kyali kibaddewoko, okay. Kubanga obulwadde buno lwakuba ono bamuyita COVID-19, naye era waliwoko obulwadde obwa ssennyiga Spanish flu. Yes, yeah, Spanish flu. Yakuba ensi yonna era bakugamba gwe mulundi abantu gwe basooka okufa ennyo mu nsi yonna atepo tebaali babufu nga ffe baafa nnyo kati naye ku mulembe guno wekiri ate kikwewuunyisa amawanga amalala gatandise okuddamu okuggalawoera kati golaba aba provinces gundi abaleese vaccine waliwo kampani yegasse n'aba Germany ya America nebegatta neya Germany bafulumya gundi vaccine naye ate kikwewuunyisa yajja province kati ate ensi zonna zimugamba tojja waffe ye Bungereza, ate nga Bungereza gye tubadde tulaba nti y'amaanyi yandibadde bwe bayi ya province vaccine kitegeeza yasoose kutestingira ku bantu baawa aina eddagala li ne bamuganya okuligaba okuligezesa abantu bonna naye nga yatandikira wali waliwo omukyalo ekinana mu munani yasooka okutestinga nebajja province ati ekola naye kati jjukira bakuwa emyezi 18 kati gy'emyaka emeka? Ebiri. Ne bw'otunulamu okuva COVID we yatandikira mu gw'ekkumi n'ogumu ewaabwe omwaka guli si 2020 we yatandikira mu China kati bw'otandika okubala emyezi egyo kubanga nti bwekyabeerawo baatandika okunoonyereza. Baraliko okunoonyereza vaccine eyo tulabe egyetya neekola teekole so eya China olwedde erimu existence olwedde ekola anti kati World Organization yeyina okola okukkiriza okwapruvinga ate kyeyitasobola kukkiriza kubanga ebintu bino olina okumanya nti birimu kyebayita population decrease tebalina okukakanya ku population kubanga tugenda mu billions 9 abantu bangi yes kati bo balaba nti
tutuso kulye ebintu byonna ne tubimala wo mu nsi ne tutandika okwerya kitegeeza sometimes kirungi sometimes si kirungi naye yensi ate Katonda bwatyo bwe yagi designing musumba nabbi ensonga ogirambudde mu nyini bakitegeera wenga nabbi olunaku president lwagamba nti chachi zigaddewo sikyagala bantu mu chachi kyo kyasooka okugira bobo mu kusooka naali olwedde kyali olwedde kitandise okujja mu mayindi nga abantu president wagenda okwogerera ekkanisa zaali zitandise okukala nga abantu tebakyasaba naye ng'abantu tebamanyi lwaki kumbe olwedde ekonomi yali olwedde erimu kkuwa nga abantu bawuza obwavu nga bungi kati olwedde buli emirandira gy'omuti we gitandika okukala omuti waggulu ogutandika okuwotoka yes twalitandisa okuwotoka kubanga nze nzijukira abasajja nga abaamaanyi nga boolaba eyali ataddewo 77 days n'otunulira n'omusajja wa P5 yes amaanyi gaali gatandikidde ddala okukendeera nga bw'otunuulira luli baalinga basabira ebweru naye nga tebakyasabirayo nga n'entebe munda batandise zifunzafunza ekyo kyali olwedde kitandise okukuba ekituli embeera kati ekkanisa okufuna emirembe oba kye tuyita breathing point sectors endala zirina okuba nga zikola kweka kanisa eyimirirawo nnyo ku maanyi gaffe yes amaanyi g'abantu ebbali people power yegayimirizawo ate ki ekkanisa kubanga sekita bwe zifa olwedde Katonda yatuuka ng'agamba Ibrahimu nti va ewammwe ogende gye ŋŋenda okusindika nga kitegeeza taata maama n'omwana baali babeera wamu nga tebali productive eri nsi nga Katonda talina wabafuniramu kati kwe kutta Ibrahimu agende akole emirimu emirala naye bwe yali avawo yamukuutira n'amugamba nti ŋŋenda kukugaggawaza nkuwe n'ensi eno yonna naye okwa onoonya ekimu kyange eky'ekkumi okireetanga kati Ibrahimu ng'agamba naakiwaani naki olwedde nja kikuwa naye ŋŋenda kiwaani naye Ibrahimu amukutambulatambula asanga omusajja amuyita Melizedeeki alimu n'amuwa ekimu kye eky'ekkumi kye yali amaze okuŋŋaanya ng'alina ente alina endiga naga buli kumi ntoolakeemu buli kumi ntoolakeemu nazitoola n'azimu kati Katonda n'akiteekawo kitambuzenga ekkanisa so ekimu ekyo eky'ekkumi si kya musumba kye kitambuza ekkanisa naye kivaawa kiva ku buli muntu yenna akola oba okola mu katale oba okola mu bbanka oba okola n'oba okola bwa meidi n'oba okola omulimu ogwolaba nti gulisembayo okusasula yes olina okugyako ssente za Katonda yes n'ogiwaayo yes kati bayibuli ekuteerawo omusumba mu bayibuli mu Old Testament babayita baleevi omuleevi yakkirizibwa okukwata ku kimu eky'ekkumi yakkirizibwa okukibala n'okitematema n'agamba abaweereza kabalyeko akawunga ate kimu eky'ekkumi tekikola ku mizindaalo kyo kigula mmere omusumba kaalyeko mukyala w'omusumba n'abaana kabalyeko naye ate era abaana tebabakkiriza kikwatamu kubanga era bakikwatamu Katonda ababonereza ate naawe omusumba oba toli careful naawe akubonererezaamu kubanga tuzze tubiraba ng'abaana b'abannabbi bakwata mu nnyama ne bajjamu ebifi bya Katonda ate ng'ekyo Katonda bakitegeze nti kike kitegeeza taata bw'akirya ye Katonda asanyuka okitegeera kati so sectors bwe zikubibwa kanisa yatandika okukala kanisa netandika okukubwa abasumba ne batandika okwevuma ojjukiramu emabega awo beevuma nnyo nga balowooza olw'okujjira covid agenda okujja president agenda okutaanya ensonga nti bannaye temuddamu kusaba kubanga era olabanga mu gundi mu sectors ezanga ajja galagalagala ekkanisa zezimu ku sectors ezasembayo okuggalibwa naye nga naye nga gwali omulokole
Ngaga bwete kilezo bulungi. Ngambi afuzubara ni kukwevu mavu mao. Kamiga balanga nji waluwe chidia. Kati mukwevu ma. Boba alibaro uoza. Nti. Banabi wala yukai watu tabantu wafi. Halenga nafe banabi tuga basaji angaba tufuma nyo. Chile weka mkutufuma. Ate batu wala abantu wafi. Kumbe kanisa ziku wazikala. Kati president ya gendo huko gira nti kanisa zigarwe. Ngatecha alichimucha kumi chijaha. Basumba ngabali bubi. Kwekwevu moku kuwali olaba. Ngabajja byeyuza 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 bali muzono ya tuta bango ya tuta bango. Omudanzo kubuza ekibuzo. Oyinza tugira ku kontrole zimwe za lipopula zo Jupiter. Zalo ba muzo wetegereza. So ngato nono bafu maganda. Yes. Entale hizo. Mwali mu olutalo lwa pastor Bujingo. Yes. Ne gwe tuyita tata we ya mentoring. Serwadda. Pastor Serwadda. Ya kubadde okuru. Kati nga Serwadda looza Bujingo agenze n'abantu. Atenga ne Bujingo gamba ni woku defending abantu bange tebagende eri. Yes, naye nga tebo tumuya Bujingo zazimbe ekintu kimulancha waze zo kubat valley. Najja kunganya era botunulira ba sekta ya Bujingo ba students we batyo abemakirire ba. Bali aba sibakulu. Sibakulu nyo sibatonyo. Kati ye yali amazo kunganya abantu. Kati ne yatala bageno kulaba nga muzemu era ekituli. Kwe kutani kwa kusiko mkua. Botunu ya brother Ronnie. Yes. Nga bekuwa ne pastor Senyonga. Uvinyo. Nga ulaba batu kane kutaimu. Nga bujomua ringa anonya munoko mtu. Na inge chocho nabu chari orende chiraga. Kwa katunda ya gendo kulete ichintu. Ateka huo uvoneo. Ulaga. Ulaga. Yes. E labo weche gereza. Walu wa basumba mu 2019. Aba nabia bagiza kola gula. Yes. Ntibanda yo mwaka gwe muita simanyi 2020 sigenda te kusimu wangu ninga atabala bo balagula tia ago gwa kabi ninga ruwa bagama tia omwaka gwe tugenda musimu yes so katunda ya tani sokulaga okay kati fe tugenda to kuyingira ngorede economy genze kuwa kati ko economy ne kuwa etia Uganda na kuzino yesiga nnyo ku China kayali China rwade jwa tandikira kati te tucha sobola yes abadde anakuwa takuwa abadde josuula tokyasobola genda yo emali ejjantono ate nejja bagamba tisoka kuyingira likobo wadde abasuuluzi ne basoka bakaba kati ate ne revenue neyongeza bongeza musoro kubanga yali era batakyayingiza byesigaza oyo ino okujja mu sente oba kitegeera kati embeera neetaboka so COVID watu wazajiyingira kati church how has the church been affected Chachi. Ekosedwa chen. Eminu mdia mkama. Eminu mdia. Kikosedwa chen kanaji. Katonda ya gena na Yesu ya gamba mugende mbulire njiri ya mawanga. Na ye tojia kubulira njiri. Okay. Mgo mtu baku gambi tuina kumulira ana. Kwa wante gira. Social distance. Social distance. Even tuize bifuse monitari. Kwa ina kuwa tasimu na oteka kwa data. Ate sente zitari iwo. Yes. Kali kwa hizo kubuli na zogendo teka. Kuna ya tana alaba. Taliwo, talina data. Streaming services. Tazi, yes, zili glow. Kati, ojia kwe kange njiri yo, nga yo. Ikakanyi. Kati, abantu bogera COVID yo kusinga Yesu. Kumanga tema funa njiri chimala. Iyati yango kusawa wano kaino kuli vya kusibu. Yes. Obatu ebi. Ilo liya gena na gamba. Nti, anze, nja kusabira ku TV. Nja kusabira ku radio. Obochiraba kati omuntu ero geno kakano kati olaba okuva ebagula wa makanisa era manji tegana tandika obensonga kati expenses so take up yes kati pastor Bujingo yagina nakugamba nina abaweereza lusanvu lusanvu obochitegera na uli akosiba yakwa gwebange zeza kwa ye ina abantu 25 cha kwa yoka kwa ye ina abantu 2 Kubanga Pastor Bujingo ina abakyala abasokawo n'abalinzi ate n'aleeta n'abatiini ne bajja ne kati ogendo babala abala ssebe kituuti ekyo nga kuliko bali baba bazze ne bali ne bajja kinana gatako kinana kikumi nkaaga kati yagenda okubibala generator gy'alina okukozesa ewuuta okiraba n'aba kati toyi zeta okusikambuli kasi buli bobera ne population ennene service mu bwegwa oyino kuleta bimoto kana bikola ki nebiyonka nebiyonka mu kati ogendo okulaba yagendo agendo kiraba
Era olaba yayomba nnyo n'agamba nze baba bampa abantu kimanyi kikumi sijja kugulawo sijja kugulawo kati awotegedde omukoseddwa olw'okwenjira tetukagunye ba abantu betuweereza enjiri eno okuva covid lwe yajja abantu tebedistansize ku mukama tebafuuse bazibu nnyo kati abantu abasinga bali mu kuwakanya bagamba ate kati muli bannabbi lwaki temusabira covid naavaawo otyo Oshitege muri basuma. Ya president yabagamba si wina yeah. Yono mwagamba ndiya kusabira covid ya biende. Aha. Baru teka ko restrictions. Oshitegeera. Kubanga chi eche chintu chiri chirimu ebintu bingi chintu cha covid echo. Okay. Olaba World Health Organization yakugamba fetuli no buyinza. Okusemba yo. Oshitegeera. America gamba China yekale sata America yesoso kufulumye ddagala gotola bamwao politics aliya so kati ekintu ekiba politiko ngate kivudde eri mawanga agagamba nti gatufuge mwina kugendera ku mateeka agaabwe ne sirimu tutandise kati kukyogerako kati nogamba omuntu nawo obujulizi nti bannaye mpapula zange zizino niba nsabidde neyokola ki nempona ne mabegako walinga bwogezaako n'ogamba mbu wasabidde wasirimu naawona komera ekitegeera kati kye kimu nekino nti kifuuse monitale bali abazungu bafuuse basuuzi balina kye beebalira ekyo yes nti akoze vaccine tulina ogigula yes y'oba oyagala bato oyagala yayagala sente nosooka muwerewereko afule banagiguza kati n'obyobugagga bya Afirika babyagala kubanga mu Afrika tetujja sobola kugula vaccine eyo nkubuulira mazima amafuta aha kwe vaccine leta bagolodi kwe vaccine kati gwe kitu bwa abazungu bacha tufuga mungeri yona ne watalese mundu ne watali iacha tufuga musumba nabbi wenga nabbi abasomba mtu jamaa bitu bingi mwenda banadini Nito kwa wechi mweche kumi yechi wangame chinewe chigenda mkama ya chisawa Ebi wewe ayo ebi dambu na bichi Returns Eziva mwumwe Eri kati komite ya fibra Jako esi manyo kuchemili mtu wali mbile Mwavuka bali kubi Mwe mwuko ze mwuti ya kukuyamba kubinte ya fukufuna Ogula mkuchuka ko Oruna kuruwa liru Abasumba Umanyi ngeza sa kubasumba bali ya bali wenda Edda bali bachikola bulungi ya bubola wa basajja abakulu abomuzi ba wekitiibwa ba Serwadda batwala abantu bangi e Bulaaya nga tewe batwala Bungereza nga batwala America Canada ekitegeera nga kitegeeza nti omuntu wajja okulokoka eyandibadde nga return omusumba gyakuddiza kuyiyiza naawe n'ofuna obulamu obulungi yes kati emabega awo ne tujja ne tugwamu olumbe lwa silevaleri ekambwe kumpi eri eyedda ne tufuna Omani ne tufuna Saudi Arabia Jordani Dubai nezibanga kugamba kwaddamus ne tufuna silevaleri eyo yandibadde nga modani silevaleri naye ate ebadde efaanana n'eri bajjajja baffe abaakola ki bajjajja baffe gye baatandikiramu olaba abaana badde babonaabona baana badde bakaaba baana badde ba ng'embeera si nnungi naye ate mu kyo kyatuwa ekyokuyiga nti baana bannayuganda baali soleze baana bafe ab'e Uganda tukulidde mu mbeera ya kimbejja n'ekirangira omwana tosobola mukozesa ebyokumakya paka kuva kumakya paka lwaggulu era ajja kwekyanga naye ne Yesu Kristo bwe yajja ku nsi Katonda yamusukumako emisiri alabe Afirika bweri n'agiwulira okitegeera n'amanya n'afuna experience eyo ate n'addayo mu nsi Katonda gye yali amutaddemu n'abaana ba Isirayiri yabakasuka emisiri ne bamala emyaka 400 emyaka bina naye nga kye yali ayagala afune eggwanga lyatendese ya erinamuwulira erinamutegeera ngate lirina amaanyi abaisirayiri yes so naye nga amaanyi gaabwe gava gesigamye ku myaka 40 gye babonaabona gye bamala mu Afirika so kati olwaleero
mukama atatu yambye nti mukino abana abaffe babadde babonaabona Jordani wa bakaba kati mucho basize empisa ennungi mufe. Yes, olaba abawarabu abo balaga nti bakambwe babi ni waliwo abalungi ennyo ddala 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 yes waliwo n'omusajja bamuyita Khalid yakoledde omukazi ebbanga buli kimu naye ate si ye yekka kubanga muno mukyaki nina abana ng'abasajja abo abawarabu bajja ne beebaza kubanga baba bagamba nti oli waliyo nabbi fe byatusabira era yatuwulira ekyokkola ne bajja ono ne beebaza ne bakomyawo abaana baffe bulungi so ne mmanya nti wano waliwo okugezesebwa. Naye ate mu kugezesebwa kuno ate Mukama atuyambye ne nziramu ne nfuna contracts zino ate zo ziyitiridde obulungi. Nina ensi bagiyita Tajikistan. Tajikistan? Yes. Esa omulezi okumuza Tajikistan. Tajikistan. Bangi bwe baleeta n'ogimugamba addayo nga tabitegeera naye nga Tajikistan. Wamanyizi Kazakistan. Aha. Nizo zemani. Kazakhstan weli na ino bajita Tajikistan. Zezo zegezo wakenzi la sana kunashia. Ino limu Eastern Asia. Limu Asia na Eastern Asia. Yes. Obuka China, insi judako yeyo. Nga wakava China, insi judako yeyo bajita Tajikistan. Bantu bayo kagamense ya Amerika ya eringa jaya galo colonizing. Ya jafuga. Yeah. Ngaga nyonyo nga bw'okiwulira ina population ntonotono kati America eri mu kutwala ya abantu tribes endala ebatabulemu bali bayigo nga bajja bayigwa n'oluzungu bajja bamikisinga. Yes, kakati eyo contract Mukama najja n'agiyisa mu kanisa yange ono ku beautiful gate. Ono ku beautiful gate abasumba mwe tumwakanya okuddiza abantu baffe kati tubaddiza nete tubaddiza nti sente to creating society neyamba mu COVID muno oina chokoze okakasa ati abantu baba ko kibafuna mu COVID nkoledde ddala kubanga ngenze ne mu government nenzija yo mmere yo joba dola babantu nembaga bila kine kyalo kyonna ngabye buze mmere ya government tujijjawa nenga Tajikistan yeyo. Yes, kati nati bade kulaga engeri gye tukolamu gye tuddizaamu abantu so kati olwaleero Mukama namba contract yeyo. Okay. Nemba ne okusinga as panao bagala bawala kati Tajikistan. Nengo manyi ku luzungu kweno ba okoma mu S4. Olungera olwinda. Yes. Kati S4 S5 S6. Oloba kola mimi muji. Basomesa busomesa na kutula unakuwa associating na abantu bali. Hey. Okusomesa basomesa saa wayezi oku associating akumanyi nyo bilizo kakati ekisigadde kwa associating na abantu abo era n'okusinga baliranga bayinza okukola dining balira wamu olona okusoma basomesa ki kati okusomesa abato oluzungu. Okay. Bakuwa syllabus ba computer nibagamba akati somesa woti America be bakuwa no teach them ekikopo bakiyita kaabu olulimi lwabo ekigambo kiteekawo y'abasobola okyesomera bakitegedde sowaani bagiyita plate mu lulimi lwabo nakyo nekijja babasomeseza ku laptops. Okay. So yina okubanga akasimuko manyo kanyiga oba laptop naye ngaokusinga basomeseza ku simu kyekirungi ate ekiriyo ngeno smartphone agibikkula nawoeyo gye nafuna era kanisa ya nkati bonna babadde bajja infact abakazi bonna baweddemu kati kiki enakola nze nali nganza omuntu sikirizibwa kutwala abantu bweyo nina okufuna kampuni kwene kisigama nembabikkulira contract eyo nembalaga emuba ziri bbiri emuba giyita strippers eruwano mengo njimanyi endala bagiyita Hebra nayo njimanyi eri Bukoto. Yes, emabega wa Kenjo supermarket kati ezo bbiri zenabuliramu ekyama ne bakkiriza tekyabwerere tebatusasula sigamba nti bali abeeri balina ssente ze batuwa eno bubaga bwe muba musumba oba osobola leeta abaana bakole
bobo balina. Okay. So era yensonge lwachi ebimu mbadde neetaga nyo media somehow somewhere. Ne olokwanti byawerere sibifunamu ninacho kusoka kusindika bana ne bakola ne basindika ekimu eky'ekkumi. Yes. I think what I can go away. Yes. Back again, I'm going to go. But I want to go. I'm going to go. I'm going to go. I'm going to go. Ati nemane mukolachi. Roma jobo finti. Nemua umuri. So mukama nyami atibade sinafuna mu mbeira yona. Bakamala wiki singa bidizo kakati alaka genda. Bata mtokola. Ibata mtisokola. Kati na yechitu echiba tuwaza wechiba agaza. Banda Uganda bakola bako ze bulungi. Kati abantu kamba wama uli. Kwa chiba na Uganda wanga na nyomwe sensi. Empisa. Binobiola ba ku YouTube, ngaba yumba bichi. Kati ya leti boba kuna statistics, nti abanagana ba Nigeria, maana tayari wamewa popular South Africa. Yes, ba Pakistani, kati Uganda ya kuviri. Kumbani ya tusinga kwa Philippines. Yetusinga. Bakozi, ati ngaba inempisa. Kati Uganda, yes. Banafunafu, na ye, bata date mpisa mubana baba warabu. Ni mabagizo fukamida. Burungi nyo. Tombuzo fukamide. Okakano, toi nyewe ya kugira kati. Ya kujaka na. Yes, kati balaba, aba warabu bano, beunya, bachewunya. Ni bachewunza yechi jajitia. Abana baba warabu balianirure. Ni hato mwana omuna Uganda wabira mnyumbe. Abana bafuna mdisi. Kumbisa. Yes. Kati ya chichi weseza muna Uganda credit. Na habi langa lomoso tambla mawangu. Aha. Na habi kati Tikajistan. Tikajistan. Kati na mauli la mara la marunja agari wo take. Take wo na katuwa la habana wawala musamu. Nenga bampa ila bampa de laguni. Bampa de contract ya wawala lukumi. Gwiti ilifunyo. Na hika take. Bobe bayekula kwebya mediko bichebio. Obochitegeka abara babiyokolera yes abitake bo wanobo ino kubiyekolera njoteka mu medical kati medical jukira tuline ubundi simanyi covid test yonene kati company zino bazi salide ko mutwalo gumu ko mitwala abiri basalide ko muti omutwalo gumu so omuntu agende take oyino okujanga manyichi kugena taka kasente. Yes. Ate take, baba kolira kone ka paper waka. Okay. Nti baba dira mu formzi, nabalaga nti ono aina asimanyi ne mu bank system, aina mu ko kasente. Nojiba mitwale ebiri nga jejiri kwa account iyo. At least. So abagende take nabo bawe bali. Baino ku organized bo. Eso nga nyogero jifu na mulu jinyo. Bisa very big opportunity. Yes. Kutu wonga mate wa sumba na mamuta nisokwe njigira amumeli munga jina jio kundiza public. No kundiza komite. Waga temuja kusabisa bantu wavu. Tosobula. Babuli ya kubuzi wadu mkusabisa bantu wavu mchachi. Kati. Kusabisa mtu nga munaku. Kati no chikuwe unyisa. Bumaru musa vila wali. Avila ya maso nga muli mchibu. Kukona chibu. Wachari giza mchibu. Kati. Service we guwa. Waluwa abagala okulaba omusumba. Yes. Kati bwatuula mu kibbo nti mulimu yataddemu akebiri. Y'obwongo kutandikira awo. Musumba ngenda mugatta kuzekyemisana. Nina muba gamba bamanja. Rent. Nina yeena nyumba sula mu ya mukaaga. Deti ebiri. Bamanja yebiri musumba teba bangambye bampadde nnakwezi. Biri.
oluzigwedde ko leero ku Sunday kati abo abajja okulaba omusumba oluvannyuma be bizibu bye tusanga kyova laba otandisa okufaayo bena abantu balinamu ku Sunday mu kyaki olwa yes ekyo nnina okirwana ennyo kubanga kati Uganda eredda emirimu gyakoze jo gyabula tewali mirimu wano n'abagirina bawaako baabwe bali bubi abagina bawaako baabwe n'abagina bali bubi nfokisende zitumala kubanga waliwo abakyala ababirimu abanga abasabira wano abadde bakola mu kikuu n'ebyewaddeyo ne bagamba musumba tufe tugende tugende kalistan kubanga mu kikuubo buli tubadde tukola naye kati abantu bangi naye ovaayo ne 13 nze nali manyi abantu abaye mu Kampala mu makati abalina omusimbi nekira kakyendooza kifuze kituufu ndooza emabegako zaaliwo emabegako zaaliwo ngaolaba omukazi abeeramu owino nga ayina amayumba g'abapangisa asomesa abaana emakeerere nga yeeyagala okitegeera ngaolaba omukyala akola mu kikuubo asomesa abaana azimba amayumba nga yeeyagala kati ekitakyasoboka so kati omukisa ogwo we gwazze nze neesalawo ngu publishing kuba sikufunamu bali tebampa wadde ekikumi bwebagamba twagala ki baana kati obuzibu bwate bwenfunyeemu waliwo ajja ng'ayagala omu baŋŋambye balina okugenda ne jackets kubanga bali mu winter yes naye ng'oli ajja atuuka mutuuka ku airport nga talinaki talina jaketi talina stokis tulina okugula stokis ezaawulu n'engatto ate ng'ebyo nze nina obimugulira kati omala obimugulira agende naye olina garanti eki nti anaakuddiza kuba kati abamu si bakyaki naye olimu owa kyaki agamba nafunyeyo baganda bange basatu nafunyeyo emikwano gyange ena sinabalokole tojja babulira mbu wali ekimu ekyekkumi ekimu ekyekkumi nange nkirowoleza mu banga ababadde basabira wano ne bano abalala biggwanga yagenda n'akola n'afamire n'ekakawa tomanya bw'ayogerako ku linnya nti nabbi buliyamu ye yantwala ewayiza ovaayo abasatu ate bo ne bajja ne bawa ekimu ekyekkumi enamba eri 0 7 5 5 3 9 1 9 8 enamba eyo gyenkozesa ne ku WhatsApp so bya WhatsApp birungi nti bwonkubira n'otanfuna ku WhatsApp onsangako akamesaji nenkuddamu banafe wana bwetuli nze wasoma no opportunities nga zino netufuna obulentu etandikengako n'abasomba bano ne bannabbi because eggwanga lino liyimirirwa ku bantu ab'ebiti by'enjawulo ab'ebyobufuzi abatukulembera bannaddiini abalungamya naffe abakola ensimbi ffenna tukwatizaamu eddiga okulimirizaawo opportunities nyingi ziyise nnyo machurches era abasomba bangi n'abannaddiini bakoze ebintu bingi okubeezaawo gavumenti n'okubeezaawo ensi so basomba bano gumba ddene nnyo era mpagira ennyo mu kuyimirizaawo amawanga ag'enjawulo kubanga tubeerawo nnyo ku lwabwe babeerawo nnyo ku lwaffe naffe tubeerawo nnyo ku lwabwe okusobola okubanga emirimu gitambula so you take up a lead n'ogendako mu chaachi ez'enjawulo era abantu bangi bafunye emikisa mu chaachi ez'ezo n'olaba ku Beautiful Gate Church omunabbi William Kintu watu gavumenti ayina lead ey'okwongera okusembezaako obulamu obulungi gye tuli ng'endegezo ezimugoberera kiba kikola amakulu ddala nabbi nga tumaliriza ensonga zino abantu bakomye omu chaachi busaba mpolampola embeera eri etya embeera mbi nnyo nnyo ddala abantu baavu basingako abaki abajja mu chaachi basinga kaabakaba bwavu mbeera nsabira ku mukutimbagano bakaba bwavu transport tebamulina bajja n'atula mu chaachi naye ng'essuubi lyonna atunuulidde ate musumba ate omusumba amuwe akyokka ate n'omusumba alinze endiga ereete kakatiasala ffenna tutunuulidde katonda eggwanga litunuulidde katonda kati ate nze nsaasira nnyo amachaachi ago amanene nga saasira nnyo kati olaba nabbi kakandi takyasabisa olina kusabira ku ttivi oba azimba ate bw'ozimba tolinawo kifo ayinawo era wakuŋŋanyiza ku bantu bajja okumulabira abaleeta seminti abaleeta ebyokuzimbisa brother Roni asabisa ku ttivi kubanga akibalamu nti bagenda kujja n'ate oluvannyuma ajja musaba transport ajja musaba kino ajja musaba kiri
then ajja kufuuka nuisance. So bw'abagamba nti mubeere ku TV, mubeere wakaba ba savings, ekimu ekikumi kisindike ku ssimu oba okifunye. Naye kati embeera yakutetenkanyiza abantu ba ggwanga. Okusaba tusaba naye basumba bannange namwe abanda ba ab'ebitiibwa mu ngeri okutetenkanyiza eggwanga. Kagamba okubiriza abasumba. Yes. Buyuma akwatizeeko. Aha. Omulimu opportunities nyingi. Yes, opportunities nyingi zibeera mu makanisa. Nnyo nno. Balina kuzibikira. Yes, kati mbadde na n'emikisa ena. Nga oli agenda ava wano agende Canada. Ng'olida ina green card. Ng'ova wano. Tezifunikezo. Nga, yes. Ng'ova wano ng'ogenda naye ng'egy'emikisa ena. Nasooka nefunako babiri. N'okufuna abalala ababiri omugamba nti owaayo funa million years ogende nga tazirina nga kugamba musumba nze nzigiwa oba okiraba naye era baazitwala sina mikwano gyange sibamanyi nabamanya wabula baawulira ne bajja ne bagamba mugende kubanga ekitiibwa kyange eri kyenyumba ajagala okukola ki okukuuma musumba nyina byenda waali zino zebayita batya ezo baziyita prayer mantles prayer mantles era sikiriza mwana wange bw'aba agenda e Bulaaya alina okugenda n'amafuta ago nga bw'ogalaba waliwo ze tuyita isop isop bw'oba osoma bayibuli mu zabbuli ataano mu makanyiriri ka musanvu bw'oba okabirira mukama Dawudi bwe yali akabirira mukama yamugamba naza nez'obwo ontukuze nze ayi Yesu Katonda wange ke kantu ako akokolaba akalimu olugurini kalimu olugurini okanaabako n'okateeka mu mazzi n'onaaba ebisiraani ebikolimo byonna nebyensi bya famire byonna nebikuvaako n'ogenda okukola ng'oli bulungi owabbulu mazzi bakolamu omunnyo ate n'amazzi ago bagajja mu dedisi dedisi ndowooza ogimanyi abaana ba Isirayiri baasala ate abamisiri ne bafiira omwo kati waliwo redisi ne dedisi yeyo katulu bafiira naye amazzi ago bw'oba bano abaana abalina ebigenge simanyi emibiri nga mifu biki ebirwadde wadde ebyo omwana olumu n'aza oyinza n'okulowooza galimu magic kifuna bulungi nene agali waggulu aganyeru gano mafuta gakwesiga bwesize so omwana wange bw'aba agenda e Bulaaya era mupakingira ne waba talina ssente mupakingira mugamba ebintu bino bikozese kubanga eri oli wala ate ojja kugezako okwagala okunfuna nga tonfuna kati nze nkupakingira n'ogenda olaba omugaso gwabyo ezo prayer mantles yeno olaba Yesu we yakwata envuvu n'agisiiga omuzibe w'amaaso negatunula yate n'amala n'amugamba bwe yasanga ate omulala namugamba kirira wali mu kidiba onaabe ninga te Yesu yalinanga amanyi agasobola okugatunula n'okola ki kati ezo bazita prayer mantles ziyambako omuntu okusigala nga alowooza ku Katonda kubanga tewaliwo ensi ezitakkiriza Bayibuli naye ate omwaka cupa ako abeera nakunagamba bwe lwakajjayo olina omugamba bwe oliwo okajjayo yita Yesu ositegeera kati baba in touch ne Yesu Kristo naye nga ekyaki ezimu tezibyagala interface to because this okay kitegera bunje nyo oyabadde nabbi William Kintu bwato basobola kuba batunga myamu kyeza okusemewa okugamba kiri kimu nti sagala kweza kigambo kya Luganda baga mukama yamba anda yamba beyamba abaganda bagamba lubale mbeera nga nemisi ne kukoza ekiro bwowulira ebigambo biva mu batunga nabbi ono you take up the lead and the risk n'ogeresa omukisa gwo n'olaba kiki ekikola ki so amanya nabbi William Kintu nabaga ekkanisa esangibwa wano olugala masanafu essimu yange eri 0785539198 abaana mmwe abaagala okukola kasitoma ng'omanyi mu kuluzungu jangu naye ng'olina passipooti abatalina passipooti mundeke kuba siina budde buzunga bugobagana n'ababya passipooti jangu ne passipooti yo ojja kufuna omukisa oba olina ssente oba tolina jangu tujja kulaba ngeri gye tukutetenkanya ogenda okole otherwise mbaagala nnyo mbaagalira ddala mwekuumire ku Ugandan lifestyle kubanga eyongera okubaggusaako ensonga era nange singa tezze kunsanga wano eno era temwanditegedde naye bwe banoonyeza ne banfuna
omukisa kitegeeza guli gugaziye okay. Gugaziye so bamama batata namwe abali ebweru abasinga ujiraba mubulira abantu bamwe Uganda nze ndiwo nga musingo omuntu omwana wo bajja wano ne bagamba ti bwatajja wano nalage walala ne bamubba ya manyi naye nze kati ndiwo nga musingo kubanga kanisa yange njiwaddeyo Hebra ne strippers ze company ze waddeyo okukola ki okunyamba kubanga nabalazi company zibali license chairman zo zina license za la company nga tobaza kula ku license yayo chairman so kati olwensonga yo nabo mbebaza Hebra International kwebaza ne strippers ba management yo nanje baza kubanga yakiriza abana okuyitamu abana babasumba abana babalukole oba n'ebizibu bingi olaba batuuka ku gate ku airport nga talina jacket nga bino okwekwatakwata ne mugimugulira naye munyambe mubunyisa amawulire opportunity weeri okay. Ate opportunity webeze jukira si ya lubeerera bajja kutuuka bagambe nti namba gye tubadde twagala yakolaki yagwayo okay. So mbebaza mwebale nnyo mwebalire ddala mwenna abaliko abagendo abatulaba abasubscribinze n'abatannaba mubabuulire basubscribinge tulabe ngate gwanga tuliteeka ku mutima otulyawo twetunywa ku nsonga za COVID-19 okulaba nti akubye atya makanisa era nabiri batunyonyeddemuko then atuyisizaawo n'emirimu egiriwo opportunities eziriwo amanyi bagambe eziyamba omunaku basitunga kiro tomanya gye zigenda kuva olabira wagazize munaye kubanga buli gwokulagala esi okusikuba tekomumanyi but abaliwayo ne bagesa emikisa gyabwe ne bafuna mubeere gujimu yabwe.